Kasakya. Iye. Aba. Wano gafanana. Naye nange onto. Wano wabeerawo omuntu wano. Why? Olese noyogera obutabeerawo bantu. Tetwabadde tunywamu ewagundi ewa Perusi. Mpulira abaperusi banyumya nti bemba amaze emyezi ng'esatu nga taliiwo. Kati wano watulese. Mbadde nerabidde nti taliiwo. Kasakya ng'oli kazibu. Akasajja katalina magezi. Kasakya bwangu bwakudira ddala ku kujju. Nakuja tonvuma. Totema okutuma abaana. Kasakya batuma sijja batuma. Obutaliivu omuntu bakunya Si mwenge. Omwana bwakwefuula Kasakya. N'otumalira ebiseera byaffe. Nange mbadde simanyi nti taliiwo wano. Kyo Kasakya totegeera. Kwena nakuja sagala onvume. Omwenge gw'omunyo Omulaba, omulaba. gwemutalekerawo. Omulaba. Mpitako mpitako mpitako. Obusungu bwange nnyini otulese. Mutubulijjukira. Obusungu bwange bwonna bwenzize nabwo. Laba bwe kuwala. Nze n'obusungu nga manyi taliiwo. Emisambo gyattu girwanye, emisambo gyattu girwanye mama. Kebakwatako mmwe. Wanzita. Nakujja. Totama okunvuma nti omwenge Wanzita. Mukama ngiseke bobo. Amawulire gano akasembayo okufuna essaawa eno akawala katuli mu ttaano. Mukakutte? Kyenkana tukakutte. Kyenkana. Kubanga omusajja wono Kakande asanze akawala omukyali kumpaawo ku kibira awo nga kasaba amazzi k'okunywa. N'akakwata. Takakutte. Akawala katente emisinde, akawala ne kadduka ne keekuba ekibira. Sokulike. Omusirikale omutendeke. Eh? Akawala obuwala kamulema kati okukwata. Mukama wange beera mugumu akawala tujja kukakwata essaawa yonna, naye ndese abasajja bonna beetoolodde ekibira ekyo bagumbye awo. Naye wabula kyetutegeeza nti tugamba oba akawala tukaleke mu kibira omwo, enjala bw'enaaba nga ekatuuse bulungi kajja kuvaayo tukakwate tukaleete, oba si kyekyo ekintu tukiteekeko omuliro. Mukama wange kati Sekiboobo nkimye ebiragiro byo. Ekibira temukyokya. Mwagala kwolona butonde? Mpozi ekyokugumba awo ku kibira nti enjala bwe naba ekalumye kayinza okuvaayo mukakwate, ekyo kyandikola. Otyo seba owekitiibwa Sekiboobo, owekitiibwa, akaana ketunoonya ketusuubira okuba nti kali mu kibira, akaana katuyiseeko nga tulinze ensangi nenalule nga tuli eri emmanga eri owekitiibwa onsonyiye ddala. Tukira ku nsonga, tukira ku nsonga. Owekitiibwa, akaana katuyiseeko ne kalyoka kajja, akaana kalyoka kampiseeko emizimu cu nendowooza oba mpewo, neŋŋamba nti mbadde ŋŋenda okukakwata bwe nti. Sekiboobo, omwana adduka nga mpewo. Akaana ŋŋenza okusoba bwe nti ndyoke nkakwate, oba kampise wano mu mikono oba kampise mu magulu. Owekitiibwa Sekiboobo, akaana kayiseewa? Kaba nkayiseewo. Akaana kali eno, tekali mu kibira. Mukama wange Sekiboobo, oyo omusajja mulalu bulalu, muveeko buvi, muveeko buvi. Agamba Kubanga abasajja bonna ndese beetoolodde ekibira kyona mpaka okutuuka eri emmanga, akaana katuuka kavuddeyo katya kajje? Owekitiibwa Sekiboobo, twajjirwa ekizibu. Bano abasirikale boolina balalu. Tolinawo musirikale n'omu, olina bimongwa, olina bimenke. Gwe wantendeka nga gwe wantendeka nga nefu gwe wantendeka, gwe wantendeka. Linda. Gwoŋŋambye abasirikale batadde ku kibira kyonna kyonna beetoolooze. Beetoolodde ekibira kyona bwegumbyawo. Omuwala ayiseewo. Awo nange wengamba omuwala akyali mu kibira, tanavaamu. Gwe omuwala wamulabyeko essaawa nga mmeka eziyise? Mu dakiika 30, Sekiboobo. Omuwala omulabyeko kitutte ebbanga ki? Era sebo ekitiibwa, sinakuwera na bbanga. Omusirikale wona ate agwana kukebera mutwe, alabika mulalu. Omwana akulaba edda. Nja kubuza, nze nyinza okuyuza, nja kuyuza nno. Kobonko, kobonko, kakkana, kakkana. Eddakiika 5, owekitiibwa. Eddakiika 5, eddakiika 30 ono yandiba omutuufu. Ennyo n'amaanyi. Kitegeeza nti omuwala tali mu kibira, omuwala ali kumpi, ali mu kitundu. Naye awe neebuuliza, omuwala ono kiki ekimuliko? Mizimu ki egimuliko? Kubanga omusirikale agezezaako okumukwata tasobodde mukwata. Omusirikale mutendeke ogezezaako okumukwata ampita mu ngalo bwe cwi. Ono omuwala tali yekka. Ono omuwala ayinza okuba nga yajja kutuketta. Eh, era ssebo njagala eh, eh, ffenna kati kirabika omuwala yatukettaketta dda. Ali eno bagambye ali eno manju nga tetumulaba. Tugendeyo kale. Twaggwa dda. Owekitiibwa Ssekiboobo. Muso okutuddukako n'otuleka eri kibadde kitegeeza ki? Eh, olwo gwe obadde oyagala mbeere nga mmwe? Ye gwe tokimanyi nti omusajja adduka nnyo okusinga abakazi? Owekitiibwa Ssekiboobo akawala tukalabye. Akawala mune tukalabye kadduka. Kati olwo biki by'onyumya? Ebyo by'onyumya nabinyumiza nyumiza dda byonna. Yo wange wange bw'oba kati byonna abinyumiza dda ffe tunaanyumya ki? Kati mulina kunneebuuzaako ne mba nnya nti ekyo sinnaba kinyumya ne mulyoka mukinyumya. Owekitiibwa Ssekiboobo akawala kaako. Gwe oli musiru, kwata kwata omuntu. Ana musirikale wa kikula ki? Gwe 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 nsangi nsangi mukanyole emikono mukasibe mukanyole emikono.